Nze Musumba manaanya nkolera katale geyaza neddira mbizi ate nsumba mbuzi ekyangoba ku ndiga basumba balogo batabannaabwe baaloga igane bamutta obulaba nesonyiwe endiga sagala zikayanira neŋŋenda ku mbuzi ezitali kwawondera so mutulubali embuzi ndiyo buwomu kenasangayo musumba n'omwajjazunza enkobogoba enfunza zembaliga yafaafaagana naye mugwe mbulago mutugumbule nga mwenna mulaba saagala kunzanyirako yadde okunsinikirako ebinnyo basumba bannange mbalabula nze ndi musumba wa mbuzi sisumba ndiga tebampa kimu kya kumi mpeebwa kimu kya mutwalo wentandikira sizungana kimu kya kumi kuba beerimbisoma mu kimu ekyokkumi ate ne bayoola bukadde kale so ndabula bonna bonna abakiina nti nze ewange mujjanga nakimu kya mutwalo tewabanga yazunga n'ekimu ekyekkumi kiina kye nkyagaza tekiina kye kiyinza kunnyamba kyaliwo ku mulembe gwa Yesu katuli ku digito kyaggwako dda.